Zewa Semanu, mwebali nyo kubanga mtu goberida, tusinzira ku Ugandan lifestyle, okubanga tuliziganya mukulu omulimu gwa amaanyi, tubagala nnyo, tubagalira n'okusinga kye mulowooza. Baga meta siime bulagiwa, kantandikire ku mukyala amanyikiddwa nga Barbie Kyagulanyi ng'ono ye mukyala wa His Excellency Bobi Wine, olw'okusiima okw'enjawulo kwe yasobodde okuvaayo n'alaga omukulu amanyikiddwa nga Nubian Lee. Nubian Lee ne Barbie Kyagulanyi bamanyiganye ndowooza for now. Ekitone nnyo tuli mu myaka 15 nga Bobi amanyi Nubian Lee. Nga ne Barbie amanyi Nubian Lee. Bobi Wine, Nubian Lee abadde yafuuka kati wa Luganda wa kika. Yafuuka wa kika kya Bobi Wine, yafuuka wa Luganda olw'ebbanga lye bamaze byonna, olw'emirimu gye bakoze bonna. All the way back of Federal Music, ennyimba nyingi nnyo Bobi Wine zaakoze ne Nubian Lee ne zihitinga. Buli omu yategeera munne omugaso gwe. Nubian Lee yamanya wa walina okubeera ne Bobi Wine, ne Bobi Wine n'amanya lwaki yeetaaga Nubian Lee. Era bw'atyo babadde okumalibba. Omukyala Babi Kyagulanyi nga ye mukyala wa Bobi Wine avuddeyo okusiima omukulu Nubian Lee. Nubian Lee yamanya agamatuufu ye ali mu Kenya. Avuddeyo okumusiima n'okumwebaza emirimu emirungi gy'abakoledde n'okumusiima olw'okubeera mu bulamu bwa Bobi Wine. Osanga ate Babi akkiriza nti osanga singa si Nubian, osanga ate Bobi singa tali nnyo waali awo, naye existence ya Nubian Lee mu bulamu bwabwe n'obwa Bobi Wine ekoze kinene nnyo okulabika nti babeerawo. Bweti message bwegenze. Obubaka buno Babi abadde ku Facebook n'abuweereza Nubian Lee. Amugambye sebo Nubian Lee, "The world may never get to deeply understand what a huge influence you are to him and most of his aspects. But you, Tata Meha, are an angel well packaged and sent to us by the Almighty God." Ndiabasinga wa izokutamanya gwe namakuru gori eri Bobi Wine. Naye gwe amwise Tata Meha, olikirabo Katonda kye yatusindikira nga kijjudde mbulambirira mu bulamu wa His Excellency Bobi Wine. Omukyala Babi agamba nti, "Walking by your side yesterday as we took those nomination papers to the table of the Electoral Commission team for Bobi Wine presidential nomination was magical. It could have looked like a 10-minute short activity, but having you second him for the job of the presidency made my heart warm." Nti kyalabisenga ekitono dakika 10 gw'okuwerekera okutuwerekera wali ku nomination desk Electoral Commission. Kyalabisenga ekitono naye gwe tomanyi kyewankoledde, tomanyi mutima gwange bwe gwawulidde nga weeyimiridde bbawange ku ky'okubeera president w'eggwanga lino. Babi agamba nti, "Uganda is blessed to have you. I just want you to know this morning that the Kyagulanyi's treasure your brotherhood and friendship. We bless God for the day our paths crossed." Nti ky'omanya bakyagulanyi basiima nnyo oluganda lwe bawaba n'omukwano gwe wabawa, era bakwagala nnyo, era bamwongera omusabira essaala. Ne wiiki ebedde mumujjukira Ssenyonjoe, omwogezi wa People Power, NUP yavaayo naye n'atendereza nnyo Nubian Lee amaanyi gagasse ku struggle ne NUP. Of course, Nubian Lee is a simple man. Gw'otawulirako mu lutalo yeemerera okuyimba nnyimba ze nakuwerekera mukamawe, ne bagaana ne bakola projects abagenzi okukola. Nze wasoma nnyo.